Yes, yeah, of course, tuliwano, ngabo maninti industry is about supporting each other. Atira chino chituka kata kata na dala faba imba dancehall. Okuita abantu kubanga Karo, Muyimbi wa dancehall music. So, abantu baino kujaba wagire Karo. Tuva muri yaso ze zisemba yo, show ya Friday no. Ifu ya kafe kanja ulo. Karo ina abantu wako zina venye imba manji, kolabo ze zenja ulo. So, nina kolabo ne Kasita, ka imba keke tuwa kola, kibaita balance. Netuka kola, netuka tulamu, nze na ye, ne Queen Bella. Tuva kola muri yaso, tuva kola magic, ebintu wetu kendo kola waliku stage. Kuganga bomanye okusobola okuchongera mu kibere kya ddala nenga ndoza buli kimu kiri ready kubanga nawe ngabo uli the sound akakazi kano ka mama king kali serious kano ka Karo mugabe kaba zalira ki mochala fefe yo yatuzalide industry kastola banga abayimbi beza demo amwana mochegera baba bazalide industry bro eyo industry number ochegera kubanga oyo mwana daddy ne mami nga bakwata amazindalo kati omwana abage na college ne mbago loze gwetu gwetula ba Jay-Z ne Beyonce goloze bage gena kubere etie kati embaga ya Karo yo simani kubanga obongo buba bungi ochegera owange embaga ya Karo ebegenda kunyuma kubanga eba ya bavubuka te wali mbaga eiza kunyuma nga ya bayimbi ngono eyo already collab eyo combination tu ina collab mu industry kolabo olaba abasajja abasinga bayimbi tebalina bakazi bayimbi kati eyo kolabo kati Fefe ne Karo eyo kolabo botunulira Mr. Lutaya ne mulamundi eyo kolabo uzuga tuina abantu nga era batuka ku stage obato sobola toina cho bagamba era kichaneba za ku Fefe akakasizo kulago Karo omukwano Friday eno sebo Fefe yasezewa ya galo mwana oyo atenga bya debye tusingo okwagala bro Fabalenzi mugana nga bayina dread eno ku mutwe twagala nnyo ebintu eby'abantu abeeyagala nga mweyagala nga mudde ne mwekola byonna ne mubyekola ensi gyetali kati sirika gwe kubanga tende gyontwala yennyini muliro gwe ntontwala mu kubonaabona naye ng'ekiriwo kiri gwe tonziza mabega naye nga kyeiro mmanya this Friday banaye mujje tuwagire Mama Sita Karo Mama King, Mwechala Fefe, umu wa atingamba Fefe Bussi. Yeah. Sagaro gaiti atingamba Fefe, owe gundi. So mwje, kwa gamba chutu kwa katako, raga agenda nyoka. Raga agenda nyoka. Vagenda sita. Katukenda tu mwulide. Yes. Oba King ya nava, okubo mwano ya inoka banga akaba raga yuka. Katiki, King ya tegeke nuna tewe ye, okuno kuwa masenga mama bani, bwagira ati nga babu weleza mama kwa. Akina kwa itula kustage wadamu mwe na mwivya ipi bwa itula kajate bwagenda keri mba yewe. Kastoma ngonabia mungalonga, tulina chibadde mwa. Tugenda mwuku wa King akubozeko.